My plaza. Wait, kakati eh? Tuli ku Dubai streets eh? You know? Tuli mukutambula mwe. Just ka weather kali okay. Tuli na buzibu ku musana. Yes. Yeah. Bas. Mutulaba. Yeah. Tweyagala. Tweyagala. Tuli na nyotabu. Yeah man. Tetuina mulaba akajozi kasomye da anti dero tugenda bikola. Nango mujozo kulaba. Arsenal lachi. Ne mwana onyirira bula. Kala za Arsenal zilaba. Onyirira. Eh. Kala ya Arsenal. Eh. Laba ya Arsenal. Kala za somye da. Twasomye twasomye. Mbanda somye mu white. Ya kala ya Arsenal yenu. Kulaba ne bana yo onyirira. Nobody says so. Twasomye da. Ya man. Arsenal Tottenham sawa 11 mwe tugenda basabule diba mama nyabo tugenda rumu ani abi kujilungia Abazanyi ba Aromatic Entertainment Kyebekoze Dubai ngenda kugamba nti kyebadde kikabuka kulya sente na kulumya mwana oyo no munange ye Tanansi waffe okuva egomba twala babulo inti Tanansi yali agenze kubanga akolaje ngane na dagala naye munange ali eyo ali mu kubanga ali abulamu nenga kyensobola okukugamba nti big ups to the director Ahmed Rubo wa kubanga zine ensonga ekintu wabata kikutte mu ngenda kugamba nti ekintu kibeera tekitambula bulungi omanyi kiba kirungi nnyo ate abantu bwoba okola nabo munange n'obatwala koko out munange ne banyumirwamu kubanga life is short ongambo onongambo otya nti omuzanyi ajja tuuka ekiseera akowagambe nga munange abaana balya ku bulamu era nga nze ngenda kugamba nti credit yonna enjiwa omukulu Mr. Ahmed Rubowa kubanga ekitufu kiri nti abazanyi be oba bawakmates be bambi abala laga essanyu era nga ngenda kugamba nti buli omu yandi yaayaanye okubanga ayingira ki Aromatic Entertainment olw'ebyo munnange byakolera abazanyi be oba kitegeera awo nno omukulu Tanansi ng'ali eyo muddungu abamanyi mu Dubai eyo desert munnange mugimanyi bulungi mugenda ne munyumirwako kubanga obulamu nze ngenda kubagamba nti obulamu bumpi onyumirwangako ku ssente zo woba nno munnaaye ozirira olekanga okubanga weerumya oba kitegeera wekuba kuwuga n'ogenda n'okola ki n'owugamu kubanga obulamu bwa kiseera ate ng'ajjukira ku nsi kuno tubeerako akaseera katono nnyo okusinga ebbanga lye tubeera tugenda okumala eyo nje tutamanyi biki munnange ebiriyo omukulu Tanansi yasazeewo nti nze ngenda kuwuga oba mwagala oba temwagala buli gwe kiruma yenna agenda akoleki agende yetugenda yenza okuwuga ngenda kubanga munnange sikuvaako ate nno ngenda kuba reisa mukimanyi nti n'omukulu yabaddeyo omukulu ani onono mukyamujjukira eyali bawa Jocelyn muyite munnange dagadaga ate era nga anytime from now ne mu customer care agenda kubanga mwana te ayingirawo oba kitegeera oyo nno bamuyitaani erinnya lye mulimanyi bulungi ne wemba munnange simwogeredde era naye ku trip ye Dubai teyabuzeeko yabaddeyo mwana muwala Jamira Florence Nampija omukulu Morris Jordani oba muyite erinnya lidduse Hazanya Musindikate kwotadde ne mwana mulenzi Ediga wanaye Ediga olitabadde na fujjo bitoke byebigwa naye nga munnange babaddeyo bambi ne banyumirwa ne beebaza omukulu Ahmed Rubowa olw'okubanga we batutteko awetu ne bagenda ne bakolerako mu UAE bannange
abasinga munange balota yobulosi waiwo nali ayo ngatali nyanga ko kuche kunyonyi naye munange obango linye kunyonyi atenga mkama we akulinyisiza ogambanga alhamdulillah obo kitegeera kubanga munange abasinga tebabikola ye lwaki naataga ngenda kuba waako mmwe ku buvidiyo obwabaddeeyo mu Dubai ng'abaana baliwako ku ssente ng'abaana batambulirako ku sikiti z'omu Dubai nga muzimanyi naye maama too much sunshine bananga omusana gw'e Dubai gukuleetera okuba ng'okola kye ng'oddukayo ng'ekiseera tekinnaba nga kikola kimu nga kituuka naye nga Florence Nampija kw'otadde ne Nabunya kw'otadde ne banne baabadde batambulirako awo kuzisipiti za Dubai nga eba enjoy ingako umanyi munaki obulamu okumpi so wobanga ofunye akadde obeera nga onyumirwa. Mama, Mama, I say no, we're getting the little Nako water. Be careful, yeah. I say no. I'm going to go to the house. Kakati, tuliku Dubai streets, eh? You know? Tulimu kutambula mwe. Just chika weather kali okay. Tatulina muzibu kumusana. Yes. Yeah. Bas. Mutulaba. Yeah. Tweyagala. Tweyagala. Tatulina nyotabu. Yeah, man. Tatulina. Mulaba akajozi kasomye da. Anti dero tugenda bikola. Nango mjozo kulaba. Arsenal lachi ne mwana onyirira bula kala za Arsenal ziraba onyirira Mama nyabo. Tu genda rumu. Ani? Kia kwa hivyo. Kwa hivyo. Kwa hivyo. Kwa hivyo.